Hello. Thank you for calling Airtel. This is Bridget, customer care provider. How can I help you, sir? Njagala manager wa Airtel. Ogwe manager. Njagala manager, mpa manager wa company Airtel. Kubanga ndabika kyensiriseeko kimala. Anyinyonyole. 2.2 GB jenataddeko jaka wongezi yakoze ki mpa manager. Gundi kwate simu jitwalire manager vamu kwatirira kulaini twalira manager simu mpozi ngo ngamba nti oyagala kungwisawo nga mwe abakozi mwe mutema sente zaffe kati nga wemba saba manager temuwagala kumumpa olwokuba mumanyi nti oba mwe muzibba mpa manager amagulu gakuluma bakuwa omulimu amagulu malwadde tegatambula we watula mu office amagulu galwalira ddala temukyatambula abakozi ba Airtel tambula n'ebigero mpe manager. Njagala kutegera data ambulire data yalaze wagwe nataddeko ne simukozesa ne postinga ka video kamuka butikitiki 15 data nagwako owe 15 2.2 GB alinokole naku 3 njagala tegera data yalaze wa tambula va mukatebe twalire simu manager. Mwagala kungamba ka video kamwako obutikitiki 15 kanywedde data wa 15 tolina data timu jyotaddeyo nze singa nsobola bala bako mwenna mwenna ne mbayira amazzi agokya wakiri ne muvaawo tolina bye mugenda kunkolako era owooza mbitaddeyo mu data system smith data because statement because ebitya gamba bakama abo mutu balimu ku magezi nsaba bakubira nti nonjagala buli kadde kubeera nti mbakubira essimu ne Airtel mususe okuva ku babosi bammwe namwe bennyini obukozikozi kweyogeza bweyogeza muli babbi kati ate mukyali babbi muli batugumbuzi muli batemumusinga n'omuntu ateme ekijambiya tonza kuddira 15 za munno ze nakakuteeka kesaawo eno ne postinga ka video kamu ka butikitiki 15 ne mungamba nti GB 2.2 GB wa 15 aweddeko mwe mulowooza nkolawa mwolwo kuba mutulawo ne mugaziya obugere mu office netuweereza sente mwene babasasula gwe 15 wezimanyi wenkuga nti vayo oyo muka office ojo zinonyeke no mugeto osobola zifuna babugambe kweyogeza niyo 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 avise vereza yo destated the minister lwaki tompa lumumu kama wamwe nenjogera naye mbuza gwasirisa alinga atampulira choga tosobola kukudira mukama wamwe bosi wamwe nomuteka kukole uko for the phone nabera nga wulira byenjogera oba nompe namba yoba nokwata simu noji mutwali ne munyonyola ebigambo byange nambulira data wange jalaze 2.2 GB mujye wo ki company cha mufete twazali bwangazi Airtel za mwezili okusinga okutuma lolo tuli gesta lingisa ku bisimu byamwe tumaze okubeera ba customer abamwe ate mutandisa okututemako emitwe okutusanjaga enkumi zange 5 obanga ntemyeko omutwe sente ntaddeko zakozesa kati ate era olwokuba muli kushiwa nti era ngenda kwata endala ngula data mu kikampuni kyammwe kale mulinga koni yeah? N'obukubira ne businba amannyo ngenge